Atumatu ekigambo ekitambula ku social media ekigambo ekimanyiddwa nga pressure ku pressure era mwatu kyaddaaki ye jeno yoweri Abagambibwa Museveni n'abantu be atumatu pressure yandibanga ebeyongedde oluvannyuma ate olwa poliisi okuvaayo nekakasa eggwanga nga bwe yakutte aba Nup abali naddala abakuba omukulu Majambere wali mu kuziika naye ate ebipya ebizuuse byagenze okulaga nti omukulu ono gwe bataddewo nti wa Nup eyakuba Majambere ate mwatu musajja mekete wa CMI ate musajja wa NRM omukulu ono kigambibwa kuba nti musajja akolera oba muyite embega wa ISO ne CMI okusinziira ku blogs ez'enjawulo naddala omuli olujulire omuli Rumbuye Broadcasting Service omuli n'abantu abalala The Mighty Family abavuddeyo ku exposinga omusajja ono eri bannayuganda bonna mutegere baleme gamba nti ate waliwo embeera abakulu bano naddala abali mu government gye bagala okuteekawo era ng'ate okusinziira ku bano babuloga ab'enjawulo bavudde ne bagamba nti tibuhabula n'abantu be bagezaako okumakinga sure nti bonoona ekifaananyi kya NUP nga bagisiiga enziro bagezaako ogiteekamu obukyayi naye ng'ate babasanze balaba oluvannyuma lw'okuba nti ono ye bamwambudde ensi yonna ne tegera ne bakakasiza ddala nti atoli gwe bakwata gwe bakubye mawulire gwe bawandise kyabadde kiwani tabanga ku Nup ate era takolerangako mu Nup wabula musajja wa ISO ate mbega mu musajja owa CMI era ne bagamba nti yenna gwe bakutte be bamanyi nadda naye nga bo bamanyi ekituufu bagala kwonoona linnya lya Nup nti yakola olutalo ate mu kuziika omukulu Jakana Nadduli ekintu ekitaali kituufu naye nga zezensonga katwetololemu katono tube nga tukuleetera updates endala nagamba video sooka nga nogilikinga ate mwatu gwatannaba no subscribinga ne tukifa bakula ne tuba nga tweyongerayo.